abasinga omusajja ono temwamulabako era n'ennyimba ze temuzimanyi, naye sibanenya kubanga obulamu bwe bambi bwakoma mangu. Bamuyita John Mabirizi. Singa Kafeero abadde mulamu leero yalinjulidde nti Mabirizi yali amanyi okuyimba. Oba Mabirizi lwamulyanga yadde lowooza lwannimisa ntamidde munnanga omutwe yali amanyi okuyimba. Mabirizi yali musajja muyonjo nga mulungi nga bw'atuuka mu kikaali abakazi bonna baagala abaganze. Bw'ofuna akadde noonya ku nnyimba ze naawe owulire omusajja gwe twafiirwa. Ne kye mbadde neerabidde, Kafeero ne Mabirizi baali ba mukwano ba mukago. Bwe banywanga omwenge ng'ebbaala yonna teggwamu nseko. Kafeero kwata naawe empaawo tweweemu amasanyu gakoma mu bulamu ensi eno jibi. John Mabirizi wummula mirembe. Bwe twakulabanga ng'oyimba twasekanga, twasanyukanga, twazinanga era twayiganga. Emboozi eno ewagiddwa Mwami Bbanda Gabaalo.